YouTube channel ya Esther Portable nkwebaza okuba nti wegatta ku YouTube channel eno. Wona wosinzira okubera ngolaba video eno oyinza okuba ngoli mu ggwanga lya Uganda, oli Abu Dhabi, oli South Africa, oli mu Dubai, oli Qatar, njagala okubera nga nkwebaza USA, Switzerland, Canada. Wona wosinzira okubera ngolaba video eno nze Esther Portable era nga njagala okusaba eri gwe atanaba ku subscribinga oberenga wegatta ku YouTube channel ya Feno o subscribinge ku YouTube channel ya Feno ya Esther Portable. Chiche tugenda okubera nga tuogerako olunaku olwalero, ajukira wano ku YouTube channel ya Fe waliwo wetuleta nga tuchaziza abagenyi. Atera waliwo wetuleta nga tuze mu talent. Abantu ne babera nga tubawadde oluyimba, ne babera nga baluyimba, nga tubawadde omulamwa gwe baba batambuliramu. Atera waliwo wetujja nga byetwogerako life experience, ebintu ebitutuukako. Kakati kiki kye tugenda okubera nga tukola olunaku olwaleero? Kyali kikutuuseeko? Omuntu n'akugamba ekintu ne kikuluma. Painful thing. Omuntu kye yali akugambye, waliwo omuntu ayinza kugamba ekintu ne kikusigala ku mutima, nga buli w'okijjukiramu okaaba oba onyiiga omukyawa. Nyinza n'okuba nga nkoze vidiyo eno ng'ekintu kye njogerako omuntu oyo tonnaba kumusonyiwa. Kikyakuli ku mutima. Kale tugenda kubeera nga tufuna bannaffe olunaku olwaleero era nga bagenda kujja wano nga tubuulira painful thing oba ekintu ekiruma omuntu kye yali amugambye. Naye nga omanyi nti mu Afrika abantu abamu baba tebaagala kulaga omuntu amutegeere nti gundi kino engeri gye twogera ku bintu ng'omuntu kyamutuukako. Kaakati tuyina ebintu bya mirundi ebiri oli byakola. Bw'oba oyagala okulaga face, tugenda kusooka tumuteekewo ayogere experience ye nga w'ondaba bwe nti. Bw'amaliriza okwogera experience ye, ayagadde asobola okutulaga feesi. Ate atayagadde, bw'amaliriza experience ye, ayinza okutambula era feesi. Tujja kirespectinga feesi ye, tetujja kugiteekamu, kiri nti atuwadde experience ye. Kale negatako olunaku olwaleero ne tuwerabira, naawe oyinza okuba ng'olina ekintu ekyakuluma omuntu kye yakugamba, oyinza okubeera nga okitubuulira wano ku YouTube channel yaffe. Ali ku kamera bamuyita Brian era nga katusoke twegatte ku munnaffe ono. Ekintu ekyasinga okunnuma obulamu bwange ate era nga kijja kunnuma kwe kuba nti ndina gye nali nkola. Sisita yange yangamba ngende nkola obwa housemaid kubanga nali sirina option yonna. Naye ne ngenda n'enkola. Nenkola mwaka gumu, mwaka ebiri, myaka esatu, nga tebampa yadde n'ekikumi. Nga naye bampaako obusente obutonotono obw'okweyambisa. Munnange mu 2020 we yatuuka ne bangamba Shiro ogenda ku ssomero. Ne ngenda ne neewandiisa munnange ne nsoma mwezi gumu, myezi ebiri, ogwokusatu March ne batuggala. Ne nzira ewaka ne ntandika okukola emirimu gy'ewaka. Mu kukola okwo kati bannange baali basomeranga online kokkati ogamba bossi wange ti nange njagala soma. Bossi wange nga nkambuwalira olumu agamba mbuno mweyisizaako bubi ate ng'ekituufu nali simweyisizaako bubi nga weye we yali akiraba. Nga nnyombesa kati nange ne nduzinga ki? Morale ekola ki? Esoma n'embivaako munnaye ne tukyankala naawo. Ne mugamba ti munnange mami osusse okunvuma. Kati olwamugambako n'anyiga n'agamba nti n'okola ki? Muddamu. Nibakeera ku makya ng'atikka abaana be. Yangamba bulungi akitya twali mu good terms n'agenda kati ng'akomawo kireka yali yaneetamwa ng'alaba ne ssente zampa. Alaba ali zoono kuzinyonoonerako. Nange ng'akomawo nga ngamba Shira abaana bange bakundoopedde nti n'okola ki? Oba boggolera. Naye ate nali siboggolerangako mwana yadde n'omulundi n'ogumu. Ne mugamba nti mbadde sikuddangamukko naye nze abaana bo siboogerako kuba ewaŋŋamba nti no simanyi mwana butya bw'aluma. Abaana bo mbadde siboogerako. N'akeera ku makya n'aŋŋamba Shira parking ebintu by'okole ki? Onviire. Ne parking ebintu byange ne ŋŋenda. Ntuuka ewaka nga nnakyala oyo mami amukubira essimu. Mubadde ki ne Shira? Mukazi ng'ateekawo ekiboozi nti nno nze mbadde neegwanyiza bbaawe.
kintu ekyo kyannuma teyakingamba eri nga nvaayo ewuwe neŋŋamba nsobola kwegwanyiza bbaawe neŋŋamba mami nsobola kwegwanyiza bbaawe oyo mukazi naye lwakubanga abadde talina kyakola ki kyakwogera ate ekyasinga ddala okunnuma kwe kugamba mami wange atandabye mulundi gumu nti Shira mwegendereze alina omutima omubi kintu ekyo kyannuma simanyi nti nondi kyerabira kyekyo sijagiraga namukwano gwange bwe yali mukwano gwange nga wobeera ne mukwano gwo mu high school nga gwetwalanga best friend wo nga te naye akulaga best friend we tutuuka okugenda ku kampasi nga tubeera ffenna mu hostel semester yasooka naye najja aleeta sisita we naye ekintu ekyannuma kyali kimu omuntu gw'otwalanga muganda wo ng'ogolola olugoye lwotuyambala enkyanga ogenda ku kampasi n'ogenda ozukka ng'alwambadde n'otafaayo naye nasanga meseji mu ssimu ng'abadde ngangeya ne sisita we simanyi na mwoyo we yandiko bane nawulira nga kinfa ng'omanyi waliwo nali nva ku kampasi bino obudde nga omanyi eya kampasi olumu ebibuuzo mubikola mu ssaawa y'emu kurampusi ngawo zimanyi we ziruma zireewaka nga tebafumbye emmere omanyi we baŋŋamba ssaawa bbiri ti mwana gwe ffenna tuli balwadde ono okugulu kumulumanze omutwe gunnumirira kati fumba naye nga nze nfa omanyi kurampusi zikuluma n'owulira ng'oba ogenda nakukola ki ne nfumba emmere gyessaalya nako n'ensirika olwokubiri omanyi omwana bwe yaŋŋamba yankubira essimu bw'oba okomawo okuva kampasi ndeeterayo kiri tonsale ku nkwawa really ekintu ekyo ne gye buli eno namusonyiwa yeetonda yakola ki kale bye yakola byebingi kubanga natandise kubuulira lugero tuyinza obutavaawo wano omanyi olulala nankubira kuba nagenda nga ku kanisa ku satadde ng'olumwakkiriza nti tugenda nitusaba ffenna naye kati nga yayiga empisa embi naye nze nga sifaayo kuba namanya semisita ejja kugwako nja kudda ewaka ate nkole kitutuuka enjawula ebintu ntandikobeera nzekka ebya rummenti mbiveeko kuba yetika ne sisita we sisita we imagini nga ye mukulu kuffe abenengako nti ye muto kuffe naye nagamba ono ye mukwano gwange bannange kaakati olukw olwo nzira ewaka nga ŋŋamba nkubira essimu bw'oba jja ndetirayo emmere gye nnaalya gigula enja kukusasula naye ngaeyo nja kukusasula yafuuka ŋŋombo tansasula kakati mwana muwala nga nkomawo nguza amayuuni bwayiise nzija nzungu omanyi bwe yayomba nanga nze naaga mayuuni sigalya kale yeekaza omanyi kye nnakola neewaatira ejjuuni lyange nendirya tola nti ndi muntu ayogera naye nasirika ssaamunyega nti oba byakola binnuma oba kiki nendya ejjuuni lyange bwakera ku ssabbiiti ne naaba ne mulaga nti mulekamu ŋŋenda okusaba kati meseji ejjeeta wansindikira tution line yange ya MTN yali yabulanga ne Airtel kati bajja bansindikirako tution nga baŋŋamba empa ennamba ya MTN kakati nga mukulu wampa password aŋŋamba ateekamu eno neeno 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 kati omutima ndiguŋŋamba lwaki teweefulukutako mu WhatsApp wadde kye nakola kyali kibi neefulukuta ku WhatsApp nteekamu eyo password yampadde ne wali ekola ng'omanyi meseji eriyo ssebo akaana kaakalubyomutima kaayize kati kaagumye ssebo ne bw'okakola kiteka kyafaayo naye imagine mukwano gwo gw'obanyinga best friend wo kwolwo we namala pepe esembayo nagamba oba engoye ezimumbisa ezimu nazileka nayo nze gw'olaba ne ŋŋamba kanzireekeraye bankima ne bannesiibuza banaye biki mbandyawo nga mpeeza meseji byonna emba nawe ŋŋenza obubyonsonyiwa ebiki naye we natandika obeera nzeka mu semisita eyokubiri ya one nga nkubira essimu asugumbiza mbu ajja nkyalira era maama wange yamutaasa mpeeza ssente naŋŋamba mufumbire akanyama mufumbire emmere gy'asinga okwagala ali awo mirwa atambula agende neeba naye kyannuma mukwano gwange oyo kale amanyi n'okunkubira essimu naŋŋa ngonkyaye naye ng'amazima emboozi eri sikyakola ki sikyagiina yannumya ekintu ekyo kyannuma kyandeeta ne trawuma yennyabo kale nnyabo ekintu ekyannuma kuba ebintu bingi ebiba bikuluma naate kino kyannuma nnyo kuba owange yennyini yeyakikola ki yeyakyogera ng'ate sikimusuubiramu nti ntegeeza abandi ku lusegera ab'enganda kyentegeereza ddala nti oba abazadde kuba oyo aba muntu wo ddala ng'akumanyi buli kimu ekintu kye yaŋŋamba nti omwana yaleka yajjamu olubuto oba waliwo we nalwala nga ndwadde ennyo nga womanyi nti ebiseera ebyo w'oba osoma tobeera nabo
kati narala nengenda mudwaliro ne bankebera buli kimu naye we nabakubira essimu ne mbagamba nti ndi muradde. Ne batumayo sisita wange nga agenda olaba oba kituufu mulwadde. Kati ate sisita wange yali yali mu ddwaliro ne bamukubira essimu n'agamba naye tajja mu lubuto oyo. Kintu ekyo kyannuma neefuula atakiwulidde naye kyannumira ddala kuba ate maama yennyini yakyogera. Kale bannaye yandibadde tayogera kintu ng'ekyo. Kubanga kyannuma kubanga omuntu omulamu akola ki? Arwala. Naye ndowooza kyabayitirirako simanyi kyamugira mu bwongo okulowooza kintu ekyo naye ate kyannuma nnyo ne nga maama owange yakeera enkya n'anzaala angamba ekintu weekityo. Tekisoboka muzadde kuwaayiriza mwana nti nakoze eki ajjemu olubuto kubanga bannange kikulumira ddala te ddala nga tewakikoze noga ate yii obukakafu abugyewo amanyi byonna gye mbeera kintu ekyo kyannumira ddala nnyo. Ekintu emuntu kyeryangambye ne kinnuma kyansobezufu okula nti nno nina amalala nti olina amalala ekyo nakitya nekinkanga ate nekinnuma nnyo kubanga ndi muntu omukakamu ennyo so ekyo kyannuma nnyo omuntu ogamba nti nno nina amalala ennyaka. Kale nyabo, nawe gye baliko nyabo. Kale. Enyabo. Kusheno osobola okulaga face oba okugikweka. Enyabo. Maliriza okusharinga naffe gye tuba tukubuuziza. Okay. Omuntu yali akugambyeko ekintu ne kikuluma painful thing omuntu kyali akugambye kitwagala ogabaleko konaffe olunaku olwaleero. Kyali baali bakiŋŋambyeko ne kinnuma. Ekintu kino kyali nti olunaku lwe nateekateeka nga njagala okuwasa mukyala wange gwe nnina kati. Nakola meeting emu yaliwo ku chachi, nali sisera nnyo kusabirawo, naye nga meeting ezo ezibeera ku chachi, nateranga okutoola ensimbi n'empaayo. N'o lunaku lwe baalanga meeting yange egenda okusooka ku chachi, baali bangi nnyo ne bajja. Naye bwe twali mu meeting eyo, oli kwe kuyimirira n'awanika omukono, n'ayogera n'agamba nti, kituufu munnamasaka atandise meeting eno. Naye, aludde nga tajja wano ne mugamba nti kituufu sijjawo naye nga embaga ezibeerawo zonna zirimu omukono gwange n'ensimbi ne ŋŋamba meeting ne mbagamba nti ono ayogedde kino n'eriyo n'abalanga abataano bamukaaga abatakyogedde kakati ekintu ekyo ne mbagamba nti mumanyi guno omukolo ngutegeserwa bulungi bwange si lwa bubi si lwa kiki ne mbagamba okuva n'olwaleero si mutima mubi meetings zigenda kuddamu kubeerawo. Bwetyo bwe kyali era meeting tezaddamu kubeerawo saddamu kukola meeting ne mbagamba anaawulira nga ndi mukwano gwe era nina kye nali nkoze yajja okumpa ensimbi naye ekyomukisa omungi nti bampa ensimbi era namaliza embaga naye nga ekyo kyannuma nnyo kubanga oli yakitya mu budde obukyamu mu kifo ky'okuntuukirira n'aŋŋamba. Nyabo nsobola okugiraga. Okay, beebo bannaffe be tufunye. Manyi ntino nawe ali mu kulaba vidiyo eno oyina ekintu kye baali bakugambye nga kikuluma paka kati. Kikyakuluma, kikukaabya amaziga, kiyinza kuba nga kyakugambibwa muzadde wo, kyakugambibwa mukwano gwo, kyakugambibwa oba muntu nga wakukyalo, aba bodaboda nabo balina ebigambo, olaba nti akusanze mu kkubo, ayinza okugamba ekigambo takumanyi wadde naye ate bw'okitunulamu ng'olaba bye bituufu n'oyogamba bannange. Kale ne kikulumira ddala. Osobola okubeera ng'otwegattako ogabane naffe otubuulire painful thing ki oba kintu ki ekiruma omuntu kye yali akugambyeko. Tujja kubeera nga tweyongerayo ne episode yaffe ey'okubiri era ku mulamwa guno gwennyini. Okitegedde mukwano tujja kubeera nga tuleeta abantu abalala nabo babeere nga batuwa experience yaabwe oba ekintu ekiruma omuntu kye yali amugambye. Njagala okubeera nga nkusiibula weebale kubanga owaddeyo obudde bwo okulaba YouTube channel yaffe eno okulaba ne vidiyo eno okubanga oteesa n'okuteesa. Mbadde ne Brian nze Esther Portable. Weekuume ekirwadde mu ekiri COVID-19 yambala mask. Mukwano gw'oyo oba muganda wo tomwesiga nnyo kubanga tomanyi gy'atambulira ate naye tamanyi gy'otambulira. N'olwekyo twekuume tusobole okubeera nga tulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19.